Nabi kuna mwinda government yete misole jenja ule riba nansi nechigendo ya choko nila kunyingiza nsimbi mugwanga esobolo kutusobu weleza ubo mutindo kuba nansi ejimu kumisoloji na ujewa nisi zaba nansi metima ulongi lijeja aletebu wa mu kuliko kujiba kutambuza nsimbi manyitu wanga mobile money umusolo kumikutu ya mikuwa nila wala ubaji ite social media umusolo kubiobu limi emifumba jengo ene motoka mafuta nibi alabinji ibita dobla mbaba nansi mkatiabaga banji kuba na Uganda bava udane basaba government ejuu leve kumisolo jino nga batuka no kugenda kungudo kula gobutali umatifu wabwe wabula nejebuli eno tewali chachu sidwa kubiasalu wawo chino chatu sanu mkulembeze gwanga okuva na yogela kumisolo jino ila mchiwandi koche ya weso nga luache misolo jino jale tibwa wabula ya kizigena na mkubaji wakanya antiminji ila na isechila giro omisolo kutamu za nsimbi manjitu wanga mobile mana kukendeze weko okuva kuchitunu chimuku chikumi gude kubutundu butano ila na lagina ichitongle ichitongle omisolo kidizeba nansi esimize kibajje ko mu kisera kino abakulu mu URA abalina okutega ekiragiro kino mu nkola bagamba ati sibakuzayo ensimbi eri abantu ebazisalako okutuusa nga minisitule y'ebyensimbi eziyo mu palamenti nebaka ennongoesa zeteeka mu tteeka eruŋŋamya okuŋŋanya y'omusolo ekirowoozo nga pulezidenti era nga kituufu yakirowooza naye okusobola okukiteeka mu nkola era kyovalaba nti wiiki ewedde prime minister agenda mu palamenti nakola statement government wa wakozechi wenye milito fengai ganda revenue authority tubaki ino genda maso kunga anyo msoro kubati wali oteka dala liriwo okudijako liriye ya isiwa ngomoka kwenye nsindi muna mkulachi umageze kitongole kino vise tiselumaga agamati mobile money tibanza kujiri kabule si ukula nga tibaji jako simbi kubanga lirimu kumakubo government mwendo kufune simbi eziwela kwa mkadekano awandu wa sasula mobile money bali abaina mobile money yes. Abaina simu za banga ziri activated yes. For mobile money yeah. Bali obukadde abiri mu musatu olunaku lumu bakola transactions obukadde nga busatu ne baba nga transactions zonna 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 eziba zikuŋŋanyiziddwako musolo ogasse telecom companies zonna ziringa obuwumbi eziyita mu mobile money obuwumbi 10,000,000 buli lunaku kati njagala okizeeyo ku tax register erika akabantu ne kampuni omutwalo gumu mu 12,000 naye abali active balinga 50% tugambe kakaaga ku kakaaga tugambe 13 ba office ekibuuzo kiri nti ani asasula omusolo gwa Uganda Seruma agamba nti gavumenti okuva n'emisolo gino yamala kwekenneenya bulungi mbeera eggwanga gye litambuliramu era buli kimu kyakolebwa bulungi nga bagoberera emitendera ebyenfuna enfaanana y'ebyenfuna by'eggwanga yesalawo enfaanana y'omusolo ogusoloozebwa kubanga omusolo ogusoloozebwa guva mu byenfuna byaki by'eggwanga akati bwobanga ebyeggwanga ebyenfuna kaŋŋambe muli bavubi ng'essente mwe zisinga okuva ekyo kitegeeza nti abantu bangi oba sente nyingi eziva mu buvubi then kiba kitegeeza nti era eggwanga lirina okuba nga tifuna sente ono asaba na Uganda okujjumbira okusasula emisolo gino basobole okutuusibwako obuweereza wabula n'abasaba n'okwasizaako ekitongole kino mu kulondoola ababulakanya ensimbi zino ezirina okukola emirimu egy'enjawulo kubanga waliwo okugamba omuntu nti ali enguzi naye nga ate gw'oba ogikola ki gw'ogira ebintu bino byonna ffenna tuvunaanyizibwa kyenkanyi tuve mu kwogera nti ono ali enguzi naye nga ate gw'okola ki gw'ogireeta bw'otamuwa enguzi n'omanya nti bwobanga olina entry yo ezze olina gifuna mu lunaku lumu saba ekyo jangu eri abakulembezi jangu eri abakulu boga nti entry yange nagitaddeyo olunaku lumaze lumu 2-3 tennavaayo obuzibuli ruda nze nsuubira nti ebyo byonna bijja kutuyamba ng'eggwanga okugenda mu maaso ensonda ez'enjawulo zitegeezezza ng'olwaliro olukiiko lwa minisita bwe lutudde okuddamu okwekenneenya ensonga y'emisolo gino era mu bbanga ttono nnyo okuva kati gavumenti esuubira okubaawo n'ekyekomeredde ku misolo emipya egyayisibwa munnayuganda yalina kimukakatako okulondoola n'okumanya esaasaanya n'enkozesa y'ensimbi z'omuwi w'omusolo ezimugibwako era buvunaanyizibwawo ng'omuwi w'omusolo okuloopa omuntu yenna akumpanya ensimbi z'omuwi w'omusolo nga okusinziira ku kitongole ki Uganda Revenue Authority singa oloopa omuntu yenna ne bakizuula nti kituufu taba musolo ensimbi ezimugibwako ekitongole ki Uganda Revenue Authority kikuwaako 10% nga kikwebaza olw'okulumirirwa omusolo zero Robert Nesweka Yongo.